Nkwaniriza kugwe munange achaje komideko ensi Buganda anti munange ensi Buganda akuno kwekwaffe bino bye biroto na makulu gabyo ekiroto kya leero okulota ng'olaba omuti oba emiti nga kuliko ebibala ebyengedde ate ng'obinoga bw'olya kino nno kiba kiroto kirungi nnyo era mu maaso eyo ojja kufuna n'obuwanguzi mu by'okola ekyo nno kye kibadde ekirooto kya leero. Ayi Katonda, akuuma Namulondo.